kati mugende mukyekinge oba bali babatulabye. Kale siko kunyimira. Ate banyinyonde. Ngolabye. Nango. Ali mukulu nabo. Atya. Akasewe ndabe kiwa. Kakati kalese iwe direngazi. Nazala segawa wakima. Amaka gasegawa. Gali yerutalweyi. Naye nga ubwo muluka gwe kawongo. Kakati guno muluka gwebu. Mwani zonna zizino bazitemye. Amatooke gonna baagatemye. Bano bakusanga mulowooza bakuleka. Oli yali mwana wa muzzukulu nga tekalina kitaawe okuziikibwa wano. Abijja byabangabi si byaffe. Ab'enkima bakaane. Ekijja kya jjajja omukazi azaala taata wange. Gwe baawaawo. Oba jjajja wange gwe baawaawo. Jjajja eyamuwa mwannyina azaala Kiwanuka oli. Kati oyo Kiwanuka yazaala omusika yasikira ono. Kati essaawa eno omusika avunaanyizibwa ku bintu by'ettaka lino oba akapoloti yakataka akasigalawo. Ate baganda bange tebaagala okutwala ab'enkima ate nga si kaffe nga ab'enkima. Ebyaffe biri Namakomo jjajja waffe bye yagula ne batuwa. N'abaana be abawala be yazaala yabawa eri waggulu. So si wano eno wano wavunaanyizibwa ku bangabi so si ffe. Wabula ffe tulimirawo kyakulya. Woba olina w'olemeddwa n'ojja n'obeerawo bw'okowa n'okola ki n'ogenda. Ate bo bye baagala okutunda be baasaayesaayo eno mmere okukubeni. Kutunda malaalo ga jjajjange baagala kumusendawo. Yaŋŋamba banziikanga wano. Wajjenga osangengawo. Onnimeko olyoka ogende. Kati zaawa eno baagala kumusenda akole ki? Yagenda omusaze kuba n'okumuzunzazunza n'aŋŋamba banteekanga wano mu kibanja kyange. Kino ekibanja kyaffe ky'abangabi. Kati baagala kumusenda. N'emmere yino yonna baagiseze bagambye gulenda yejja. Nze naamusanga luddewa nga bamaze omusenda. Ate nga bazzukulu be baagala okumusenda olw'ebyenfuna. Batuyambe batudduukirire naye kiri mukawukuuka ze bamanya nti ono bataata we yafa oba maama we yafa. Bwe bakwataganayo n'abaana ng'aba baddira nga batandika musomeramu nga bateekamu ne ssente. Baddira mukawuku bayitirivu nnyo batuli bubi. Abantu ababbi b'ettaka abasaayo emmere yange bandiyirire emmere yange. Ate gavumenti mwamisaamu kutesa tusaba mutuyambe maama Nabbanja mutuyambe mu bulumi bwe tulimu kuba ababbi b'ettaka ku kawuku oba mukono yenna babbi. Aba gavumenti emitendera gyonna okuva wansi okukyalo okutuuka waggulu eyingire mu bulumi obuli ku kitundu kyaffe eyambe abantu basobole okutuula obulungi ku kyalo mu kitundu kyaffe batuule bakole emirimu gyabwe nga obulamu bwabwe butuufu. Kubanga kakati laba omuntu senga basanze omuntu ono omutuuze amajambi yaabwe tegandiseye. Nze nabatanzirwa ekyo nabadde baze essaawa 6 okusaawa ebitooke babisaayo essaawa 8. Nabaddewo era nembalaba nga batandise okusaawa. Kubanga bulungi olowooza okukwata mu empaka nga tekijja kuba kirungi. Kubanga nga bumanyi kikwata empolampola kyoteeka mu mateeka nyinto babawule. Amannya gange nze Haji Juma Lubega Ssaalongo ssentebe y'eggombolola y'Ekimenyedde.
Ganze Ssentebe Gomala Ekimedde tera kuli ebisuute mu Gombola muno nafunye okwemulugunya eri omukyalo omu gwe bayita Nagawa yankubidde banafunye essimu kusa wange emu ekiro ng'eraga nti waliwo bannakigwaniza bazze ku kibanja kyabwe kumpi wasigana partner yabijja ndo zakabanja kasigala kaliko n'ebijja ne bajja ne basaawasawo emmere yonna nga woogiraba basaaye emmwanyi basaaye ebitooke biki buli kimu papa ndi walante enkola gye bakoze badde yakujja kumalawo buli kimu ne kujja ku ground jjo sawa wange bonageze tutuuka mpulifu emmere esaayiddwa naye wenkedde ku makya bakompulayina ne tugenda nabo ku poliisi nebaza poliisi tesobodde okujja okupikinga ensonga zino bwangu mu speed naye banga buli kimu kyonna otugidde essaawa leero nga buli kimu banza okitegeera bazze emmere bagirabye era abamu ku baakoze ensonga eno era poliisi ebakutte. Poliisi y'e Nagalama ekutte abantu 3 ku byekuusa mu kwonoona oba malicious damage to property nga bakwatiddwa kuliko Nantongo Harriet, kuliko Nakiridde Nora, kuliko ne Naluwaga Olivia ng'okunoonyereza kulaga nti abantu bano baali bakulembeddwamu Nantongo Harriet. Bano baalumba ekibanja omuli amatooke omuli kaawa n'emmere endala. Bano ne babyonoona ne babisaawawo nga ekibanja kino kigambibwa nti kibeeramu omukyala amanyikiddwa nga Nagawa Fatuma nga bano tubalina mu kaduukulu batuyambeko mu kunoonyereza ku musango ogwa malicious damage to property.